Nze Vicky nsinzira buterevu ku mukutu Vicky Exclusive era nga olwalero tusinzidde Kalerwe mu program gye tusaba tubanjulire era nga twagala mugi welcoming gye tutumye ndowooza yange ku ground. Mu program eno tugenda kubanga tukyalira ebitundu ebyenjawulo tutuukira ddala ku ground ne tufuna abantu buli omu n'abanga awa endowooza ye ate nga munnayuganda avunaanyizibwa okuwa endowooza ye eri ebyo ebigenda maaso mu ggwanga lye n'ebyo byabeera ayitamu ng'omuntu ssekinnoomu. So bwe gutyo video sooka ogiweka like information etuuka mangu kwabayagala ogiraba n'okugiwuliriza mukadde atatwegatangako mu butongole. Still now nkusabye subscribing osobole okuba ng'ofuna latest updates, latest information okuva mu buli kanyomero ak'eggwanga lya tu Uganda. Nina abakulu babiri sides za dio, nina abakulu abalala babiri sides za kono, ne buli omu agenda kubeera nga ye yanjula gye muli amannya ate oboolyawo ne kyakola ku kitundu kuno kwetuze. Neyanza nnyo abantu baffe mwenna abatulaba yonna gye muli amannya Senabulya Jowero Duxi owa Duxi Promotions ng'era ndi mutuuze wa Kalerwe wano mu Kibe zone w'ensibuka ng'ate era 2026 enda kuba nzija ku bwa kanso oba ku bwa kansala obw'omuluka gwaffe ogwa Makerere 3. Ndi musajja muna bizinensi ntunda plastic wamu n'ebintu ebikozesebwa awaka ate era nga ndi musajja wa ndongo na sound epangisibwa ku mikolo ne ku bintu ebirala byonna. Ndi musanyufu nnyo era nesimye nnyo okuba wano nammwe baganda bange. Amanya Nantumbwe Fatuma muwala wa Sulaiman okubeerako nga munanga avuddeko era nange nimutuze wano mu Kalerwe Kibe zone era nga tuyina mu business kutunda n'okugula ebikadde. Samuel Kalungi nsinzira mu kitongole kibata zinga yaffe. Abatulaba mwenna tusanyuse okubalaba era twesiimye okubeera nga mugoberera omukutu guno. Amannya gange nze Nyazi Kimuli Sulaiman, ndi musomesa mu skilling gye bayita Presidential Initiative ate nga ndi kansala ajja mu Mulago 2 ku lw'enkulaakulana y'abavubuka bannange n'okwagala okutumbula ebitone obumu eri abavubuka bannange n'okwongera okuba nti buli muntu yenna mu Uganda nga president bw'atugamba nti tulina okubeera nga tulina skill. Y'ensonga lwaki tuli mu skilling Uganda era twongerako kinene nnyo okubanga tuli mu skilling Uganda neyanzizo mu kisogo. Abatulaba n'abatugoberera endowooza yo oba endowooza yange ku ground tugenda kubanga tutunulira ensonga nyingi ezimu kwezo eziviira ddala awo mu kitundu kyo era nga endowooza yo egenda kubanga nkulu. Olwaleero tugenda kubanga tutunulira ebizibu ebiri mu Kalerwe tugenda kukijja ku mutendera oguli wano then tugenda kubanga tukinyonnyola obanga buli kimu tukiwerako endowooza yaffe okusukka ku kitundu kwetuli. So njagala kusooka kubuuza na kumanya bizibu ki ebisinga okuba ebyamaanyi mu kitundu kino eky'e Kalerwe then mwe tugenda okujja ebyo bye tulaba nti byankizo nnyo bitugattanga bannayuganda then tusobole okubanga tudiscussinga ku ebyo. Kantandikire sides eri ekitundu kyaffe kino eky'e Kalerwe ebizibu bingi ebirimu ebyenjawulo okusinziira nti kati kino ekitundu kya nzigotta oba kya lusenyi kya ntobazi tuyina ekizibu ekisookera ddala eky'amazzi amazzi agatuyingira mu nnyumba. Ekizibu ekyokubiri ekirala kya bukyafu mu kitundu kyaffe oba okitegeera then ekizibu ekirala ky'abavubuka abaffe bano abavubuka abakuzeekuzeemu abakozesa ebiragalalagala mu Kalerwe. So bye bimu ku bizibu ebitonotono bye nsobola okugamba nti bye tulina mu kitundu kyaffe bwewaawo nga tebiweddeeyo. Mu kitundu mwe tuwangalira nga bw'ogambye nti basically tuli mu Kalerwe tetuli ku zone level ekizibu ekisooka ye unemployment. Muno mw'ogenda okusanga abavubuka abasinga numbers ezisinga betuyinza okuyita the ghetto youths abaana ba ghetto abasinga bali wano naye ate emirimu gye balina oboolyawo gya kaseera buseera nga sente ze bafunamu za kaseera buseera tesobola mutambuza kinene
nga zaakola zaali olwo lwennyini enkya tamanyi kiddako. Enso ekizibu ekyenyinza okuwa kyekyo byobulamu. Omuntu asobola okulwala n'abeera mu nnyumba naye ate nga talina nakyasobola kukozesa afune ebyobulamu ebirungi. Ng'ajagamba nja kugulayo wali eri kawala gika 10 nkanywe neebakirewo. Ekizibu ekirala kyendaba kyekyokubeera ng'abantu tebamanyi kituufu ki oboolyawo obulamu bwabwe tebalina kigendera in life. In this ghetto tulina abantu nga ye alinga nkoko ya mutamivu nga webakyogera olukedde lwabala naye nga talina kigendera bulamu byebyo ebizibu oboolyawo panawo byensobola okubeera nga mpa ne bakwano wange kabeereko kye boogera. Kakati nze okusinziira okuva lwe najoyininga akalwerwe kano okakoleramu ebintu eby'enjawulo katambuliramu okusanga mu mikwano gyange gye ntambudde najo for some time. Tukoledde mu projects eziwera naye ekimu ku bizibu bya kalwerwe is human resource oba omuntu yandisa abantu bo bennyini abantu mwebali naye sinti batuukanye n'omutindo ogukolaganika nabo oba okikegedde mwebali abantu era obalaba buli omu omulaba naye tebali ku mutindo ogukolaganika nabo. For example, nze ninawo ekizibu kya transparency nti abantu abasinga mu kalwerwe abamu abasinga bendirinzeeko nabo abamu baddala abalala si baddala. So there is that lack of transparency nti oluusi weesanga mu mbeera nti oli oyinza oyagaliza nnyo omuntu ate ye n'akulagalira teyeyagaliza. Oluusi ekireeta ekikuleetera omuntu ali ebbali ayinza okubuuza n'agamba ofaaki oba si kyoli ayinza okugamba teri alumirirwa nga talina ki kigendererwa kitegeeza kati oli ayinza okubiritolinga endowooza yo n'agifuula nti olina ekigendererwa oba ki oba oli awo. Ekyo kyekizibu kati nga atasulako ekinze kyekimu ekizibu kyenyinza okugamba nti naye kati ekyandibadde ekyokubiri oli olida kyogedde obukyafukyafu biki of course nakyo kizibu kirala. Endowooza yange oba endaba yange ey'ebintu mu kifo kyaffe kino ekyakaleerwe oba nga bwe tuzisita ghetto oba silamu area obuyigirize abaana abasinga boononeka mu myaka emito ennyo ne batawa bazadde baabwe ne bataba na buvunaanyizibwa bugamba nti omwana wange ono kamumutwala asome kwegamba abasinga okusoma bakutwala nti tokulina makulu naye ng'ate bw'ogenda otunuulira mu bulamu bw'ensi okusoma kyekimu ku bintu ebisinga okutumbula eggwanga lino n'okulyongera mu maaso. Ensonga endala bo zonna bazoogedde kubanga tulinamu ensonga y'emirimu naye obwo obulwadde buli mu Uganda buluma buli omu. Ensonga ey'okubiri emyala simanyi oba ssente zibulira ludda wa naye ng'emyala mu bitundu byaffe bino ffe nnyini bwe tugezaako okubaako bye tukola okulongoosa emyala oba okukola emyala bannaffe bavayo ne bagamba nti awo bannabyabufuzi era balina kye bayisaawo. Then tugenda kuba tusookera ku buyonjo ntandikire side wa side eno because obuyonjo butugatta fenna ateera tubwetaaga tutandikire side eno tu ladies first those omukyala yatera okubanga oli waddembe okuwakanya munno olw'endowooza ye kubanga yagivunaanyizibwako then nawe n'obanga owa endowooza yo. Tutandise wa muwala wa Sulaiman. Nze ngaze ku kintu ky'obuyonjo njagala kusooka kuwa credit oba okusiima eri chairman wa zone eno Kalere Kibe zone mwami Sula Busura olw'omulimu gw'akoze naye ate omulimu gw'akoze gulengejjezebbwa. I think that word is right. Nti guyisiddwamu amaaso ku ky'obuyonjo kitya nja tandikira ku myala nze nganze omutuuze w'omukibe zone nti emyala mu Kibe zone ne babeera bagigogodde tulina zones endala ezitagogola myala naye ate nkuba weetonya we face a problem nti kasasira aveeri n'ayita mu zooni zino nti ote obukyafu owandivudde mu zooni emu ne busigala eyo oba ne bubeera nga babukuŋŋaanyiza eyo babuta ne bujjeene walala yonna ntegerekese ne kibeera nga tekikosa zooni emu yokka ezooni yandibadde contain ne bagamba nti oba obulwadde bubeera buzze buli mu zooni emu yokka ne bubeera nga busaasaanye zooni zonna ate ekyokulala emmotoka za kasasiro emmotoka za kasasiro nti oluusi kasasiro waava mu myala gino asigala we bamugiddemu ne babeera nga oluusi kye tukoze tusigala ng'ate kiddamu ne kikolebwa nti
bakoze kuzamu ntegerekese bwajja mukasasiro yes bamulekawo moto katezi jja moto wala ziwewe zibera zize oluste zimumalawo ntegerekese nti kasasiro wasigalawo eradda mwala nti era kalere nga yone wasiganga bagama nti kasasiro yazibia emyala obori yao leta ekintu omukwano gwange dux kyayogeddeko nti amazi ne gaflooding ransonga amazi tegaina nge jigagena tambulamu ngate emyala gizibikide kasasiro gwe twanditandikiddeko ntegerekese yes ekyo kulala kyendowoza nti obori yao KCCAA twala akaseera kanene nnyo okulongoosa emyala gino jjo gyennyini nti omwala gwa lubijjogu guluddewo gwafuluma dda ne baguzimba ne bagukola naye wagutuukako right now ettaka liri muli kagabere mazzi tegasobola flowinga nga we gandibadde ka flowinga so nga tekyaneyo etambuza amazzi okuva eri waggulu yonna even some parts of Mengo what amazi ga collecting da ku channels zenja ulene ga iwa mulubiti okay so ne guberanga nago te gugogolebwa nga kwegamba we kiberanga chintu kya buchafu era kijja kuyanga kalerwe kuba jukya we bikunganira eyi endowoza yange nzenganze so endowoze yange kunjo kunsonga eyo buchafu obana no kuzibikira kwa amazi okubanga gatukosa nnyo bitundu byaffe nensubira olusi waliwo oba obugayavu obugayavu kati okusinzirira ddalanga kati kuguna omwala gola bagotwazi mbagu no bagu bazimba omunene guno gwalubiji mwala nze ndabanga oba bakola munene nyonga tabasola gumaintaininga oba ekiseera kyakyo kyali tekinnatuuka okukola size y'omwala size eyo oba nze we mbantu nudde okusinzirira ku mwala kati ng'ogwe nakivubo ndabanga at least guli mu size esobola okubanga bagimaintaininga so kiyinzika okubanga ekyo nakyo kyali kizibu okukola omwala omunene ate nga maintenance tesoboke saawe bawo otunuulira omwala ogwo emmotoka tesobola kujja n'egugogola nga temaze kukkayo emala kukka mwala n'eseka ettaka ne baako werisembeza ate n'evaayo n'eryoka erikola ki ate nga n'aba mukono mukono stiiru era tebasobola kuba omwala mu ki mugazi nnyo oba okitegeera ate nga n'ebbanga lye batwala era ogulongoosa nalyo ddene oba okitegeera so singa baakola omwala nga musaamusaamu ne bagukola ate era nga era gwa buvunaanyizibwa kyali badde kisingako kati ensonga lwaki tufuna obuzibu buno obw'obukyafu ne bubeera nga butukosa n'ensonga endala oluusi kati ngaffe ng'abantu oluusi tugayaala mu buyonjo tukimanyi nti obuveera obwo si bwa kya buvunaanyizibwa okubusuula myala gyaffe kubanga obulwadde obwo obujja bukosa ate era ffeffe ennyini obaffe abaana baffe so kyalibadde kya buvunaanyizibwa naffe ng'abantu abawangaalirawo okutwala obuvunaanyizibwa okulaba nga kasasiro tukumusuula mu ki mu myala egyo then ate n'ensonga endala be bannaffe bano abakozesa obutale buno nga woobulaba nti ali nabo oluusi oba bukulembeze bwabo babonga bo besuulirayo ogwa naggamba ku bintu nga obukyafu oba kasasiro katugenda n'osanga nti kasasiro ava mu butale obwo micungwa nanansi bikolokomba ndagala biki enkuba wetonya abamu bakozesa advantage ne bayiwa ate mu ki mu myala kakati ne weesanga nga kasasiro oyo yenna yenna azze n'amazzi ate n'awunzika nga azze eno mu bantu n'aligama mu bantu n'abeera ng'atukosa emikutu negyongera okukola ki okuzibikira oba okitegeera so ezo zezimu ku nsonga ezange naye nga tusobola okubeera nga tutambula mu mbeera entuufu singa tuba obuvunaanyizibwa kyenkanyi ffe ng'abakulembeze wamu n'abantu abawangaalira mu kitundu ndowooza ku ky'obukyafu nze nkiddizaayo ddala ku muntu waffe owa bulijjo kubanga nze saagala nnyo kulowoozana ku mukulembeze wa kitundu nga sinnalowooza baakulembera kubanga abakulembeze bava mu ffe nga bw'olaba kati enteekateeka weeziri abakulembeze bagenda kuyingira obukulembeze very soon mu myaka ng'ebiri esatu abantu betubadde tubetuwangaala nabo bagenda kuba bakulembeze naye abakulembeze bano bwe batuukira eri mu bukulembeze bw'ava eno nga kisassalala nga talina makulu era naye eri gy'alaga taba na makulu kati be bamaliza nga tebatukoze ki nga tebatuyambye kubanga ne mu bulamu obwa bulijjo abadde kisassalala akati kyengezaako okugamba nti tukizzaayo ku bantu abaffe aba bulijjo betuwangaala nabo bw'oyimirira awo eddakiika sa tosobola kubulwayo muntu akasuka kacupa mu ki mu mwala naye twebuuze n'akaveero something like that naye kati tusoke tweebuuze tusoke tuddeko buzima bega katono nnyo
bwoba ogenze mu dduuka n'ennusu z'olukumi n'ogula akacupa k'amazzi oba ne bakuwa akaveera mugundi mu dduuka bw'okajjamu okusinza ku training gy'olina n'okutegeera kw'olina olina kakola ki oba ntegeerekeka omuntu omukulu ategeera atali mwana muto omuntu ali ku leve esobola okwegulira amazzi ga lukumi tolina magezi bw'oba ategeedde olina amagezi agasobola okwegulira akazzi ng'owulira ennyonta ekuluma tolina amagezi nti akacupa kano wonna wenkasula tekagenda kuvunda ag'amagezi goto galina oba ontegeera bulungi nnyo so the idea should go back to us ng'abantu nti buli muntu abeere wa buvunaanyizibwa ate abeere n'ekye bayita embalirira ontegedde personal responsibility and accountability then kati awoli ku solution tunoonya cause cause yaakyo bantu bantu human bantu because fe mu covid twabeerako mu covid if you remember okimanyi nti mu covid emyala egyo gyatambulanga bulungi olumu kubanga abasuula kasasiro baali waka kubanga mu covid baatugamba nze najjanga muno mu covid mu covid baatugamba gwe Moses gundi owe Masaka beerayo tova waka for 2 years emyala gino tegyakulogingako ate ng'enkuba yatonyanga so can we go back and think nti ffe buzibu bwa Kampala ffe problemu y'ebizibu ffe problemu abantu beba problemu so buno bwonna obuzibu bw'olaba mbu emyala giddugala simanyi biki ffe kubanga ffe tukasuka ebiki ebikyafu mu myala bachairman ne babalikeera ku makya ne bagamba nti ffe ogwaffe ogenda kubaga kulongoosa myala bajja kugirongoosa nga ffe era bwe tusuulamu nga ffe era bwe tusuulamu so tuddeyo ku ground tukkirize nga bwe muze era tubeebazammwe abaze ku ground nti tuddeyo ku ground abantu buli muntu abeere n'obuvunaanyizibwa ng'ate asobola okuwembalirira akacupako obuvunaanyizibwa kukutegeera nti ennyonta ennuma n'ogulwa amazzi obwo bwe buvunaanyizibwa kaakati embalirira akacupa bamaze okukanywa wakasutadde wa okitegedde bw'oba akakasuse mwala kitegeeza infact gwe tokkirizibwa na kwogera ku kintu kyonna kiruma Uganda yes kubanga ti gwe ngawe nkugambye nti twabeerako mu covid katonda yatuyamba n'atuleetera covid machazi yatutira abantu abamu naye yatuyamba n'atuleeta covid twalabako ku Kampala ng'enyirira eringanga America Kampala city ng'enyirira okufa temwali bantu kitegeeza bwe tujjamu ffe tuddugaza kaakati can we be responsible nti bw'obeera n'akacupako ng'omaze okukanywamu amazzi kateke mu motokayo wotongitwala ku washing be bajjemu kasasiro babaira ne kasasiro bamuteeka noono omwana alonda kasasiro nga omulimu gwe ajja alondewo akacupa atagenda akakozesa emirimu emirala which makes the whole chain work so tulina just kola ekyo otherwise there is no any other cause apart from us nze ngenda kwogera ku nsonga y'okweteekateeka bannayuganda tetuli beteefuteefu mu ngeri yonna nti ojja kusanga omuntu nga for example ofumbye emmere ewaka bw'omala ofumba emmere ewaka bw'omala okulyamu emmere eyo mufo ky'okugiteeka mu kasasiro ogambe nti kasasiro oba nina akakutiya wenteeka kasasiro olwo ojja kusanga nga munnayuganda mwennyininnyini akutte emmere gy'amaze okulya gitwale direct muki mu mwala nti bw'ana yamala okuyiwa mu mwala nebbi yennyininnyini bw'anaamuluma tajja kulowooza kugenda mu toyireeti agenda kujja kuki kumwala kati ffeffe ennyini bannayuganda nga tujjemu kino ga nti gavumenti naye naffe bannayuganda nga ffeffe ennyini tetuli beteefuteefu ekimala singa tweteekateeka nga bannayuganda kubanga buli muntu yenna alina waali mukulembeze bw'obeera ng'oli mu makaago nga tonnalaajana nti chairman tannateekawo bulungi bwansi kujja kulongoosa myala gwe ng'omuntu mu makaago weeteeseteese otya kubanga nze kino kyeggamba ne tugeza tuyisaamu wano oba ne tutuga nti tutambule kubanga wano wetuli bakyala bafumba naye noogenda kusanga abantu ng'abiri n'omugandi ndagawo oteeka kasasiro bonna oba ogenda bamalira luzira kitegeeza nti ffe bannayuganda ffeffe ennyini ffe buzibu eri obulamu bwaffe kitegeeza nti
Fetuwe njigiriza, atani nubani tuku wenduru. Mm. Batuyambe. Batuyambe. Na ingatabani nakuyamba, goweyambi yoti ya. Mm. So, bana Uganda bana nge chemba saba, tugezeko kumanya butia wetu ino kweyamba, no kwe jamu mbereno. Kwange jemiala miangu nyo. Mm. Botuka era kumajani tugama nti, ndaga wote kakasa siro, nawe ndaga wote kakasa siro, ogo mwala teguja vera mu... Kasasiro. Tegusawa vera mu kasasiro. Chitekeza na amaze nkuwa kwenye atonya. Mm. Amaze tegasola kuja flooding, kuja mnyumba ya fi. In fact, goza buoza. Goza buoza. Goza buoza. Kuja kataka kari ya kari ho. Tuberem bulamu we. Tuberem bulamu we ya Gaza. Mm. Kati ate nono kankubuli de. Nchebisele bisinga. Oinzo kusanga nti. Abasula mu kasasiro sinaba mu kitundu. Wabula ngo muntu aveli ne kasasiro we tugambe na muje kamocha. Nga kumulimu gwe bamugamba tokirizi wakuleka wano kasasiro. Buli omafu ne wateka kasasiro. Najja na musula mwala gwenu. Na muja mchitundu china amulete. Na muja mchitundu. Babikola. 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 In fact. Ntipa na yugana kutisitia. Tachiri weka mocha. Kuwanga neka mochera uja kusanga ye mbele. Mbele eriwano. Jeji sanga wa. Neka mocho. Nkube tonya ama yumba negali. Wechiri. Gwata urabo muna Uganda olwaleero gwurabo muna Uganda ategeera asumulula siwe jinamu sumulira bana Uganda banne mu budde bwenkuba naye nga oyo omuntu ali kweyo levo alina sente ezite ekimotoka naye osanga omusajja omukulu ku levo eyo nga asobola kusumula siwe jinamu sumulira abantu naye nga ate weekend bwetuuka asobola kukwata emitwalo asatu n'atwala famire ye kuki kukafe javas ne balya. Mm. Ochegera so kati chitegeza chitegeza anti just twetaka bwetazi kuwezu kusa muntegera waliwo parusi obutakola bulungi mu bwongo bwa bana Uganda abasinga obungi waliwo parusi bwe bajjako nga babu switchinga off automatically bobe nyini olina agamba nze byo tebinkwatako nabadde njogako no mukyalo oyo before ne mugamba nti omanyi nti waliwo abantu abali living obulamu nga ye kyasinga okutegeera bana be makage boba ne mukazi we na yeke nyini boba ne motoka yabo abajirina ochegedde ngebe byokka byafaako era yengo obwongo be bumulowozesa nti bwebe bwe bigwa tewaba buki tewaba buzibu naye ate natamanya nti gwe wanoloza nti no bino bye bikwatako naye ngensi yetolodde nga bwensi bwe yetolola. Ono go watera nga kasasiro. Oja musanga akukutane muwalawo. Ne echo chigenda gende. Kati twogere ku anti mu community. Tugeze diarrhea ze. Oba ekiduka no ndoza mulimi olwangu bwe manchi twala. Nti bwota suwe jina kulukuta na jja ne ndwale ekiduka. Nawe mu chikomera gyoli gwe gyolowoza anti oli safe. Enswereve wangi. Eja direct mpaka mchikomera. Chitakeza ati community wise fenatu ino kukwala chi? Okwala gani la wamu. Tugena kufuno obulwadde mchitundu. Hmm. Yenso karacho la ndi COVID weja jate ya luma nyumwe. Ababera mbikomera. Mbabikomera. Kupanga fenu we can live a life without. Echintu chona. Nemu ababera mundeyo. Atemu musafari inga nyo. Oyogedde ku nsonga y'okuba nti government yakola ogwayo n'eteekawo omwala omunene era n'oginenya lwakuba nti omwala gwe yakola munene nnyo ate emyala emitonotono gye babakolera isoke tuli tukaleerwe emyala emitonotono gye babakolera najyo gyennyini nga gino gibalema okuyonja ate n'otwala ekizampo n'ogiteeka ku mwala omunene oguzimbidwa. Don't you think inti mwenga abantu, mwenga community, mwe muletera government okugamba nti katulinde woku bakolera? Echo chichamu. Isola kubawa echita. Kubane government buba buvunanyizibwa bwayo. Obo chitegedde. Fe tulichitundu tundu ku government. Na yate balibe bakama bafa abatukola ki. Abatutwala. Katinga wola embeera kati eneriwe y'okubala abantu. Tulowooza nti kubaba atu nyonyo denji dadela mkubala abantu. Chigenda tuwa ichifana nyechitufo ichoku tutekera tekera ngafa abantu abakolashi. Aba wanga alida mkwanga. Kakati baliba kama bafe. Chia abuvunanyizi bwa okole nteka teka fe. Kolachi feje tuganyulu ambu. Dena fe nontuwa katukolo uvunanyizi bwa fe ngafe. Obo chitegira.
Ateka na uwe baba angabana fuje monsonga angeyo yoku teleza kubaka chidi chinene. Katufe gunotuso loo kugwe kwa atila kukapize nga mkono. Atina banga dene guganye. Muga mbaka sasiro agenderi ne. Neyo guno we muli vingira. Muti aganye. Katona maririza. Aine nsonga jagamenti. Buvuna inzi wabwa gavumenti. Okulongo semiala. Tatuchi wakanya. Government chijikakatako kulongo semiala. Na ye nafe. Tulichitundu tundu. Kubulamu wafe mchitundu. Kwanga nze ngena kuwe chokula vidako. Nze siri mutuze wa mchive. Nete ni mwana wa mchive. Na ye omukulembeze wa chive zoni. Yomuku wakulembeze mukampala. Aba manchiva itabulunji wansi nukua nubufuna nziwa. Chitekeza. Oina ngerijuwa kogela mti. Ye mtuwa ina responsibility. Mchitundu. Okusinga ne kansalari ko. Oba MPR ko. Orenso nganti. Atuwa lobufuna nziwa. Nalongo so omwala. Kati government kwa state council nitero jira bange zene rongo sa omwala guno. Na state council tejanga kone rongo sa omwala guno. Na yegu sanganga guli. Orenso nganti ye guno gumufuna nzi wako nga chairman. Obufuna nzi wanti ye nga iyo mtu. Wa mchitundu. Wa mchitundu. Guli mchitundu. Singa tufuna na kansala abo. Ngaba satu. Obaba na mchitundu. Ngaba solo kolo obufuna nzi wogu. Oba chairman wako la. Eranze waliwe chini chendo oze chimu. Nti nemi alaji nengola jibaji kola doza ye nchiamu. Tulino kole emi ala nga jiri na region. Ontegede. Olaba ngomu ala guno kutanikia uguja wano mchibe. Waini wawa akatimba akanene. Akatimba akanene wekati. Wekati mubanga. Awe njini. Woyogede kuchobu timba ensonga jetu liko ya buchafu. Mwala wa Sulaiman once again. Obutimba obo nawena wako libo. I want to hear you more. Obo nawena obutimba through the chairman. Ngawe mwebaziza LC1 Chivezon Sulaiman Bosulwa. Yageza ako. Nateka ko obutimba. Teakoma na kugeza ako ya buteka. Kona ya butuma nebabu sala. Nebabu sala. That means chida yerife. Chida yerife. Yabuteka wabu kwa teka sasiro. Buyambefe. Nebabu sala. Kakati nze stiru nja baga mbechi ntu. Eranze chentunda mugwanga lionayo nga Uganda. Buliwe mpita, buliwe njogira na ye. Buli muntu ye na gwensanga. Buli mukwano gwange kabe mukazi wange mu nyumba. N'abaana bange kyemba somesa kiri eki. Buvunaanyizibwa n'embalirira. Eri buli muntu. Etandikira ku gwe. Eri buli muntu. Gwe nga gwe. Era nze sikyawuliriza kasasiro wa gavumenti tetuyambye. Nkimanyi tetuyambye. Awamu etuyambye. Ebyo that is another story. Issue yange eriyemu. Gwe. Can you account for your responsibility? Tulina abantu. Kulevu nga. Eya wanse tandikiru wako. Ngo mukazi afumbye mmere. Bobo afumbye mmere nga watege denti mfumba mmere. Tashobola kukiriza noteke denti nne mmere bemalo kujifumba. Nina teka kati. Okumeka shuanti. Kasasiro no gwenji jeko nge sani iku. Nino kubako wente koba mukakutia. Ataba kesi soberali tusanga ni babituwala. Tulinaba na Uganda. Akwata senti. Nasa sulida ensobi. Tulinaba fubuka manapafuga. Edana kola yu ka drama. Njuka tuwa leo ku TV. Nga kakasasiro. Nga tula gaba antu engiri kasasiro jasa sana. Gwachimani tulinaba fubuka manina buwirubaro. Mubitundu. Nga jana gama zempe nkumi yesu. Nkumi nsatu. Ntuwa le kasasiro. Bwa mtuwa alabu wati. Nagena nabako wa amuyiwa. Nga abira wati. Na amuyiwa. Bwa maro kumuyiwa. Kati ate. Bama nino kumuyiwa. Bama nino kuyiwa kasasiro. Ni bama yiwa. Orina. Bama nyanti nono ya responsible mweno area. Na amuyiwa au. Wachekende. Bwa amuyiwa au. Bwa maro kumuyiwa au. Na atambula na akulachi? Na agenda. Katare na iterie manju. Nada. Na tuwale uo mulala. Katia jauwo, kuruna jauwo. Na kugamba. Mpachi. Sente za kasasiro. Katare na uo na amujawo.
So the idea is very simple. Fefe nini fetwe yongera. Fe uzibu. Nti tuwe sanze mumbera, nti tetuliba. Na yoma njiri wacho lia kwa tengu mesatu waziwono. Kubaka kesi se ya mugabe sasudo mtuwaro. Na negumugula. Mwezi. Osasudo mtuwaro mwezi. Katifuneko kuoli. Ensonga nze jenda baba na Uganda nga. Meche katuli kuchishiche tuyinzo kola. Chatuinzo kola. Chatuinzo kola kusoka. Walue ngombo ya tuwebelele mu. Tuwebelele mu tachitegeza anti. Tuwebelele mu mbiyabu fuzi biyoka. Nafe bana Uganda fefe njini tuino kola shi. Okwebelele mu. Ntibu embanga njagala kuwebelele mu lamu. Neko minte jemba muwebele nge tulivinga mbula mu. Obwe ya Gaza. Tuwebelele mu vuna njizi wabana Uganda. Kasasiro wemba mpase mmele. Ndetaka kuti ya ntekemu kasasiro. Kubanga changu nyo, enaku zilabasa suroba mtu walo gumu, omwezi. Enyumbo sura miya mtu walo asati. Some areas basa sura, feria wafe gundi wagulu. Batu sasuzia, naku zilabasa chuchuza, nitu batu sasuzia kumitano for some time. Omwezi. Omwezi. Hii. Go check it. Hii. Nene naku zilabasa, narabi ya ova narunga yanku vye gundi, njavu zaabu teki. Yangambi, ane chuchu yangambi. Yugana bichu kachu. E bichu. Mbunarongo ya riva yanku. Oba yanku. Netu wani sasyo kumiezi. Nkumika. Nene risadu yangambi. Yangambu. Yangambu mutuwalu. Ha mutuwalu. Nesita chitekele. Mutuwalu. Nota fayo nengado tomatide. Waya. Kazi waya. Narongo taida mwini. Basaji ya wano wakakasiza narongo. Kamu wajiriza. Mukama wange. Esebo. Chiche chinzo korewa. Okulaba nga tukumu buyonjo. Ne mutadamu kabira government nti emiala. Jijula amazi. Amazi ago nega ingirira mayumba gamwe. Au negaba vira kukufundo. Nduwa dezenja ulo. Chiche government. Ingatemuna ba kuji. Like ingatemuna ba mwenga mwe. Kunenya government. Mwe chiche mwinzo kukola. Then tude ku government na yoche yari koze. Eche chikulu nyo. Fenga abantu abawangali ya mchitundu cheteko dokola. Chintu cheangu nyo cha kuatagana. Nukuba abo vunanyi zibwa. Yusele visinga fewano mchibe. Tubadetu cha aliba mkisa. Nti LC ya fekule mero mkulu chairman Sulaiman Busulwa. Tubanebulu njibu ansi buli mwezi. Obo chitegele buluwa mkago lusemba yo mwezi. Nengu laba tugeza ako okusikagana na abantu. Kuchintu echibayamba. Agatu deku nono. Ejo chaka chayo gede. Nsonyiwa nyokugira. Tugenda kudajia. Tudeku nono. Chibere kubuli chitundu. Buli chiarocho namu Uganda. Chidemu chibere nchibaita. Bulunji buwansi. Bulunji buwansi. Elane government echitongo ze bulunji buwansi. Kubuli chiaro. Singa amba deni no sobozobo gena mparlament. Ilu yandi isenga teka. Buli chialo kuba nebulunji buwansi. Buli chialo chona nechiba nebulunji buwansi. Buli. Government yandi zemu kusanga. Challenge yenu ndi government tekola chi? Tekola. Tekola. Okay. Malidi zensonga yu. So, wetu nakona bulunji buwansi oyo mulaba. Chijia kutu ya ambako. Kubanga, chiba cha bulunji buwafi. Ero bulwade obuja. Buso kakosa fe, nga tebuna tukida bakulu ba mu office. So, chiba cha buvunanyizi buwafi kati kuguno katika njogero kuchomuruka guwafi. Wengendo kujo kuchiki, lango guwama kerele fili. Tuina mu zone zimukaga. Tewali nsonga lwaki zoni ya kibe yokaye bane bulungi bwansi. Chitu kakakta ku zoni zo na Dobi, Sebina, Chigundu, Good Hope, Mayinja zono kubanga tubane bulungi bwansi. Wakati fe tunakuwala nye bisere ebimo okulabanga kibe tuli yadde yaddeko. No tuka mu zoni zendala atenga zoni funyo. Okitegeera nga ate tulinayo mikwano gyaffe baganda baffe, abantu baffe, bakasitoma baffe abatugulako ebintu. So twali sabye then government inekola chie mwabantu singa malokolo gwamwe yo government so government cheteke dokola nayo kyangu nnyo kya kulabanga etwalo ovunanyizibwa okulabirira emyala gyezimba nasokedde kucha size yo mwala nchiremerako kubanze ogugu bazimbe kyaddala wano mu Uganda wansukako ku ntegeere yange obwoite tusola kubana mwalanga gwerite gweta bunene obunene kuita mu bus omuno mala kuita mu ejo supplement ale kati ninyo ejo chiri mu kubaita bachita ku bansimbi banonya accountability nabi bisi bachita deo ya developer ne a nedda mu mutima ki mu mutima omanyoraba ntero gamba abantu nze nzirayo ku bantu because nyala nyu bantu nze ntero gamba abantu nti ekintu nebo kiba kirungi kitya katoba wano kituzo okola kirungi. Nebo wachi ozizemu chikolera mutima mubi tekikola.
Chifa. Teri chintu. Oba katonda echo ya chikola tia ya manyi. Mm. Echintu chono kaso chikola ya mutimo omubi. Mm. Omwara. Tegusoka singa. Omwara omwara. Mm. Tegusoka singa. Gundi lugudo bunene omwala munene okusinga omwala kifuru gutwala lenzime na lwachi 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 omwala ngo lwachi okola omwala nga kulina mugazinyo ngazifu waliwo amazi akabagadde nga malagadde eno ngato kitegeza achi kitegeza nti omwala ngulina wanu wene ne tuwe esente ezagukola zandi badde zisobola singa te bakola ogudwo musamusamu esente zakola zandi badde solo gulongo seza te emyaka emirala 10 mas leko musajja amalirizeyo point ye su kunsonge eyo omwala bakola omwala nga musamusamu atero nga gwabuvunanyizibwa kubogo omwala ogulaba gulinga kisawe tekuli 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 nenga mukubye nnyo sikukuba twogera reality twogera reality omwala ogutaina mbibiro tosola kubera ngo omwala tosola gwaula na tosola gwaula na wanu wotambulira oshege guno omwala mutono ogulaba gwauka na mayinja agali bali ne bali ogakola chi ogenda ku mwala omunene oganonye guli bweguti gwa rusaniya na mayinja tosola kugalaba oshegera so government ekole ekisamusamu ate kirabirire government no muntu wa bulijjo kishiche mwali badde mukola okusobola okulaba ngo obuyonjo mubukuma Nemi ala nijitabafukira kizibu. Nze nganze ndowoza yange tudde ku nkola y'obukutiya. Abantu obukutiya obo babuyisaamu amaaso naye kiki kyentegeeza mu kakutiya bbera ne woteeka kasasirowo. Gw'ogumiikiriza weekwasa ekintu ekyo emmotoka ya gavumenti tezze. Gw'ogugwa ogukoze era bakubuuza nti kasasiro omuteeka ngwaga obukutiya busatu obwo mu bulaba bwa kasasiro. Nze kye njagala kimu motoka ya government ejje mujewo ekyo kye kituwa option government yainokola nti government yo kyetu kisaba kyangu nnyo alisi oluvannyuma lwanga wiki bbiri kale tugambye Kampala munene motoka ziba bizi oluvannyuma ya wiki bbiri bweziti emotoka ejjenga mu kibe ejjenga mu sebina ejjenga mu kalere alisi buli zoning eine motoka ejja buli oluvannyuma wiki bbiri ekime kasasiro tulabe omuntu anaddamu sula kasasiro tumugambe weekwasaaki nga buli kimu kiri mu layini twakukiriza tereka kasasiro emmotoka ejja buli vanyuma w'ekisibiri nsonga ki gyowa okubeera ng'osobola okusula kasasiro omuwala naye ate omuntu obeera tomulekedde option okubeera ng'emmotoka tejja naye abeera alina ofuna option kasasiro amujja waliwo mu abatambula mulya nga munywa nosisi n'olaba omuwala awo bw'oteeka kasasiro wano nga ku saaluuni oba ku dduuka lya gundi agenda kufuzimba omutima agambe kasasi akacupa kookasuse wano nga toguze wange osuulawo kaaki omuntu oyo awalirizibwa okukwata akacupa akasuule mu mwala awalirizibwa okukwata akaveera akasuule mu mwala newe twayimiriridde nga tetunajja ku sho tulina be twalabye abantu ku by'obucupa nga babusuula ekyo nze kankyogereko kati ninnyo kiddayoeri kiri kyenadde mbagamba nti bannayuganda ffeffe ennyini ffe kizibu kubanga Kampala State Council yaleeta zebayita pit gundi ezo ezokukuba zetuteekamu kasasiro gwe batukozesezza tesobola kumalawo nnaku ssatu ng'abaana tebanagisikana bw'ebeerawo bagibba bagitunda mu pulasitiki bati bakolanga byabyuma bakola kyaki ona bya pulasitiki ebibeerawobabibba kitegeeza nti fe bannayuganda ffe ffennyini ffe buzibu nga tumaliriza tugende ku nsonga y'obutaba na mirimu kubanga kati at the end of it mwenna mukizza ku bbula lya mirimu nedda kati ekyono ebbula ly'emirimu lyerireetera omuntu obubbi oba obubbi guba muze tulina ababbi bangi nga babbirana ku mirimu ekyo kiri mu uganda ng'alina n'omulimu nabbira na ku mulimu nga nebyabba bya mulimu gwennyini olina omusala ne butusi nga za mulimubibenakebyotodda muna byogere era ekyo kiraba ekyo kifu toyogeranga n'ogambamu abantu ekibabbisa tulina abantu ababbi nga babbira ku mulimu nga nebyabba bya mulimu kati ninnyo oyinza okusanga nga gavumenti bwemala okuleeta ebintu ebyo n'ebikwasa bamaneja baayo bano nga bebeera nabo nga ku divisions kati bamaneja abo bennyini ne bafuuka babbulooka b'ebintu ebyo ngaamaze obbiteeka ku kitundu naafuna abaana ne bajja ne babibbawo kitegeeza bidaolabaubaatulinaawo tugenda kutuukaawo katutuukeo so tufundikire
submission yo what submission yo kunsonga tuveo kunsonga ya yobuchafu yobuchafu chetu nizokola ni government chetu inokola ekisokera dala boss obuchafu nawo inaje obutwala obuvunanyizibwa tubere ba buvunanyizibwa ekimara nga abantu sechinomu togula kachupa togula soda nomala mu soda nokasuka kachupa ekyokubiri abantu abakola gundi abakola products zino bobanga okola mulondo simanyi nkola chi bo supplying teka opitio mwe basula obuchupa buwo kubanga chiyamba gwe tu recycle boganti nze ndi wa maziga ga Emma teka wo chupa cha Emma Renzori teka wo mbateka kasasio wo at the end of it now was saving recycling obuchupa chikuyamba you recycle echo chimu echo kubiri tukendeze za ambulance mu Uganda ona nakubyo mwana uliriza tukendeze za ambulance mu Uganda tusoke tugule bimoto kabya kasasiro ensonga ntu ambulance nyingi nyo okusinga bimoto kabya kasasiro ebimoto kabya kasasiro byebiyamba ambulance okube ntono kubanga gwe buli balwadde babera mu ambulance bagenachi so tubere ne bimoto kabya kasasiro nga bingi mwaba MP abagenda mu bwa MP biki abagulagula simanya ambulance simanya no ya mwami sekpi ya nasbe gula chimoto kacha kasasiro gula chimoto kacha kasasiro iyo ambulance bali bajikwali demoko ati gwesirika gwesiri awo katusoba tukomawo bagula bagula ah temuka tontwala yeye buliza leka tumalize leka tont leka malize songa ya marayo tontwala yeye never know with the now basazemu no problem lechegeza ko gamba sagala yako ate ambulance jenjogeddeko byaji wekereke bigaba ajireke ajireke nga ambulance katwa ajakwesonga ojakwesonga ya ambulance ntange chimanyi ntibi babisasalala naye temuba ambulance zamu naye tusaba mwabata abatadewe bifana bya ambulance mubumpimpi yes tugule moroka za kasasiro zibereho zetu tuleta mu community so that kasasiro muntawangala na ya de week onteke de bulunyi nyo so KCCA mtu yame gule gundi motoka za kasasiro ezimala nga nyingi njagala wano ndabe bimoroka bingi bitaina makulu ngazeta talatala bweziti mtali motoka itaina makulu kubanga na ye veri kutambule inajiragane chegendo kola how to video gale tuti ali kumukutu wiki exclusive I dovos atusutulira dala eryo eri endowoza yo muntu ku ground ensonga ya abavubuka obutaba na mirimo kubanga omwala we gunakolebwa ne gutekebwako obutimba obutimba mtugambi bakola ki babubba abafe babubba okay tugenda kutunda ababbi ne babubba naye ababba obutimba obo bana abafe bakukitundu newe bave walala tebava ku mitala nga 10 okuva kugwa fe ere kinene nyo babuka mutala gumu ne bajja ku mutala omulala ne bakola ki ne babba so baba kuza babbi obubbi waliwo ababufuna obukulu nembeera efosinga abantu okola ki okuba ababbi kale kakati tutunulire obutaba na mirimo mu bitundu ebyomugotteko mu bitundu byetusobola okuyita ebya ghetto kiva ku ki still tutandikire I think side is there Neyanza, Dukes Promotions, Gemanya, Kansala to Bibiri Avini Mkaga. Ensonga ye mirimu eyo, ensonga neneko atenga zimoko. Mubwe mpimpi. Mubwe mpimpi mkujifunza funza. Nzendo oze, chintu echisinze nyobuza emirimu mbitundu ya febi na ebienzi gota. Echisokira dalando oza ya fe. Kubanze katika nkuwe kizampo katinge yangi. Nzendo sigiri ntamobu sigiri wabu mbabu masu. Omulimu ogwo. Gwari gwa bakadde bange era gwe mulimu ogwakola ki ogwansomesa era gwe mulimu ogunkuziza mwempasiza abaana mwempasiza omukyala mwenfunidde abaana
akirese bulungikyentegeezanzendi mukulembeze mbadde ntegeeza nti emirimu gyaffe egyo gyegitukuziza atera mwempasiza omukyala nayenonasikamuko ku katebe esayidize eno then otunule esayidize eri ontyo awo kati tujja kufesingawo so mu mbeera eyo abamu emirimu egyo tugisuuliridde egy'abakadde baffe netulowooza nti kati ffe ketusomye esomyeko oluusi guno omulimu tetukyagwetaaga tegukyayina maki naye nga weerabidde nti omuzadde oyo kwakusomeseza kwakulabiridde gwe gukufudde neki kyokolaki kati netuba n'endowooza nti kati ffe gino emirimu gyetusoma mu masomero gyemirimu gyetuteekeddwa okukolaki so nga omuganda agamba sooka onyweze kino ekiriwo olyoke olunkanire ekikolaki ekyomu maaso sooka onyweze kano akalimu agamba obadde onyonyola omulimo ogwabazadde baffe emirimu gino egyabazadde baffe emirimu egituweeredde egitulabiridde tugenda netugibuusa amaaso so ngaoba osanga oli awo emirimu egyo yebyali badde entandikwa etandikirwako gweokunoonya omulimu omuki kubanga senga nange ebyo ebintu saabikwata bulungi essaawa eno saaligaseeko ate essaawa ndi eno saalibadde namaanyi eyange kuba ekyo kati tulina okuba nga tugikwata bulungi then ne tulyoka tunoonyezaako emirimu emirala yendowoozayoebulalyemirimu mu mugoteko eno oba mu ghetto mugwanga n'okutwaliza wamu ekisooka kyenyinza okwogerako nti abavubuka abali mu slums tweggyemu ekintu kya kabuli nti tulina amaanyi njagenda nsika akasimu tuwulowoleza nnyo mu ssente ez'okumpi nti ez'amangu yes ez'amangu nti wenafuna akasimu nenkaba promota ajja kumpamu 8 mbeera nkoze ekiganzirayo ewaka ekitegeera tu creating ideas ffenyini tuleme gamba tulinde gavumenti etufunire emirimu tegenda ku creatingira mulimu wabula ojja kubeera otidde oba oli awo woonaobeera otudde wajja okugira sente za pdm parish development model oba operation wealth creation bajja nakutuuka okukubuuza olinawo ssenkoko tuzikuwe nga tolinaawo so kiki kyeŋŋamba ffenyini abantu b'omu ghetto abavubuka we still have the opportunity okyalina omukisa gwe kenyini tuula lowooza kiki kyentandisewo abantu bwe batunuulira ka chat nze nina omuntu gwe mmanyi yaŋŋamba mubintu by'otayisangamu amaaso ye muntu wa chat alina ka chat oko sweet pepsi ntunda kiki abantu abo bakola sente naye ate kapita abeera mutini nnyo n'obeera n'ekitini kikyasobola okuyambako tuleme kulinda gavumenti etuwa emirimu wabula let us create opportunities for ourselves oba oli awo ekinajjira tusobole okubeera nga ate batwongerezaako ku nsonga y'emirimu ensonga y'emirimu eddeerayo ddala gyetwakulira kulo oli yakirese bulungi nti gyetwakulira gyetuyigire okukola gwalina abazadde abalina abaana abato omwana we alina okukula ng'amanyi nti buli nti alina okuba productive omwana ewaka ng'akula kubanga omwana yeetaaga ssente kumpi okuvanga okuva lw'omuzadde si lw'omuzadde okuva lebaga lw'ofunyisiza olubuto omuntu aba oredi omwana yeetaaga ssente kitegeeza ki nti kati ate okukola okusinza ku uganda tulinatandika ku myaka 18 naye temulinda kusooka kukozesa myaka 18 okubeera productive nze ebintu ebisinga byendyako olwaleero ate nabiyiga sinaba kuweza myaka 18 oba nabiyiga nkyali waka kati kikyengezaako okugamba nti abaana baffe tubakuze nga bamanyi okukola omwana buli lw'omukuza nga amanyi nti nina okugyayo ente nina okukola kino nina okuwa embuzi ebikuta nina okukola kino nina okukola emirimu abantu baffe babeera nga batandika okuba nga baagala okukola so that bwakula tasobola tuulirawo nga talina kyakola aba ayagala yeetakulire naye kati abaana betukuzizza ennaku zino oba abantu bebakuza ennaku zino omwana ffe tulina abaana batusanga mu ofiisi n'omubuuza kiki ky'osobola okukola nga talina kyamanyi ebyaddala naye ng'amanyi oluzungu ng'ayogera bulungi oluzungu
akugamba ng'empapula ze ziraga nti yasoma bulungi nnyo naye nga talina kyamanyi nga ne bw'omugamba nti kale siimule ennyumba eno etukule nga jjajirekamu ebigondogondo kyo kikyengezaako okugamba abazadde abazaala abaana tokoma kuzaala wabula n'okukuza abaana okuza abaana nga baagala okukola mubayigiriza emirimu tandika omwana ng'omuwa emirimu fe wakati wakeranga ku makya nga bugenda okuziba nga bakubuulidde ebyokukola bagambye olina okukoza ebintu olina okuwera olujja olina okukola biki so that omwana akula amanyi nti omuntu aba n'obuvunaanyizibwa obwokukola olunaku ne lulema kuziba nga talina kyakoze kati bw'akula eno era be bano abanoonya emirimu ne bakola ki ne bakola emirimu tegiriiwo mu ggwanga I want to echo that more clearly tewaliwo alina mirimu emirimu gyonna gyonna gigenda kuva mu kintu eki kimu gwe kweteerawo omulimu oguki ogugwo otherwise tewaliwo ddagala tugenda kumira tufune emirimu teririiwo yes. Anino ebintu biba bizibu muli ose ne mundeta ku pane eno kati nga owa skiringi ate yinza awo wenzijira nti mu skiringi tusomesa omuntu butya bw'ayinza okukulietinga omulimu oba osoma omulimu n'ofuna omuki n'ofuna omulimu kati abo bonna bonna bannayuganda ng'oli eyo olajana mbu sirina mulimu kitegeeza nti osobola okufuna omulimu naye omulimu ogufuna otya waayo obudde bwo jangu osome mu presidential initiative abasinga mu biyita bya bufuzi naye si bya bufuzi biri bya ddala kuba nange nali omu ku bantu ababeeranga mu mbeera nti sirina muki essaawa zino nina omuki kitegeeza nti bwe twerwanako bannayuganda tujja kuba nga tulina emirimu nga muganda wange bwe yabagambye nti ne famire zaffe background tulina background family buli muntu ewammwe mulina ekintu kyemwali mukola tebakulimba nga bwolaba omunyankole bwaga nti tuli balunzi ba nte tuli balimi tuli batunzi ba mmwanyi tuli bavuzi ba breakdown wano mukibe tuli okitegeera kati nze muzeeyi wange muzimbi yali musajja muzimbi nga yinginiya waali na kati akyazimba naye era okuzimba nkumanyi kuba yankuza ngamba nti omuntu alina okuba nga alina omulimu gwakola ki gwamanyi omulimu gw'omanyi gwe gukutuusa ku mulimu gw'okola ki gw'oyagala naye bwe tudde awo nti tugenda kulowooleza mu bintu byagenda kufa obutuuka kunyakula ssimu kujja kuyingirira bantu ennaku ezo nina mukyali wange baamukuba ne bamutta tannaweza na wiiki naye nga bwelunaku nakimubuuli namugamba gwewafuna omukisa famire yo eri mu layini etya nti kitegeeza nti famire layini gye yalimu gyoba ogira ng'okola babattawano ekyo kya bulijjoaffeeria abantu be tulabyeko nga mikwano gyaffe nga tubalabudde nti okunyakula oba okutwala bo bakiyita kutwala nti okutwala kibi n'akiremezaamu ogenda owulira nga bamulidde kati ekyo kiba kituyamba nga ffe bannayuganda buli we tunakulietinga emirimu for example nti oyize okuwolodinga oyize okusala enviiri oyize kitegeeza nti tojja kuba mu bulamu buli buyaayaana ffe ffennyini tutandike tugende tusome tufune emirimu ate oba si ekyo bwe kiba kiganye ddayo eka obuuze muzaddewo nti mulimu ki ogwa famire enkulaakulana weetandikire awo okay kale tuli ku mukutu Vic Exclusive tubadde tusinzidde Kalerwe olunaku olwaleero tugezezaako okusooka okunokolayoko kw'ebyo ebitonotono ebiruma abantu b'omu kitundu kino era nga tukyatalagira ddala ebitundu bingi okwetoloola Kampala yonna oboolyawo bwe kiriba kigenze mu maaso tulyetoloola eggwanga lyonna abakulu ababadde naffe olunaku olwaleero batuuze ba muno mwe bakulidde abamu mwe bafunidde abakyala n'abaana abalala mwe batambuliza bizinesi zaabwe ate abalala mwe baava okugenda mu bitundu ebirala gye bakola ki gye bawangaalira olunaku olwaleero tujja mu kitundu kyo ssaawa yonna otwanjulira endowooza yo eri ku ground oboolyawo etuuke ku abo abemuyita ba above ababeera mu offices ez'enjawulo eziyina okukola ku bizibu bye banaaba bawulidde naye nga tebalina ngeri gye batuuka ku ground so eddoboozi lyo lisobola okuba nga lisitulwa ne liwulirwa abakulu abo then bo ne mubalekera ogwabwe ogw'okuba nti babateekerateekera okusangulawo obwo obuzibu bwe mbeera munokoddeyo mu mbeera emu oba mu mbeera endala ndowooza atakuumira mpeera ajja kuba abansisinkanyamu updates ezikola ki eziddako mweraba.